mbagala nnyo. Leero njagala kusharingako nammwe ku kye bayita aloe vera oba ekigaji. Tusobola tutya okwejjanjaba infections or UTIs? Olina candida, osiyibwa wansi, olumizibwa oba ofuna olubugumirize ewansi. Tusobola tutya okwejjanjaba nga tukozesa ekigaji nga tetugenze wa musawo kutuwa mpeke oba kukola tutya? Ekigaji kino kisobola okutuyambako ne bw'oba ng'oli mukalu. Nga osuffering from vaginal dryness. Osobola okukikozesa nekikuyambako okuddamu okuba ng'osobola okuba nga wansi eyo oli lubricated bulungi. Tukikozesa tutya? Let me first get my knife. Don't have a knife. This will do better. Kigaji kyaffe kino tugenda sooka tukyozeeko. I think we are done washing it. And this is it. Tugenda kukikwata. Kati engeri tugenda kukozesa kujanjaba infections. Tetugenda kukozesa kyonna. Era okiraba nti nakisazeekokko. It means nti ekigaji kino sobola kistowaringa for 1 week ng'okikozesa. Naye nga bw'oba oyagala okikozese ne kitoonooneka. Kireke nga bwe kiri. Salako obusazi ka piece katini okakozesa. Kubanga bw'ogamba nti okikamula omulundi gumu. Ogenda kuba okyonoonye. Gelo yasobola okulasitinga for only 24 hours nga tomutadde mu fridge. Ate bw'omuteeka mu fridge abeerawo for only 1 week. Kati kye tusobola okukola tujja kukwata ekigaji kyaffe kino tusaleko ka piece kaffe kaakano ke nsobodde okugyako. Olaba munda omwo omufaanana eyo nno ly'eddagala lye twagala. Naye osobola okukwata girl, osobola okukwata ekigaji kino n'okikolamu kye bayita aloe vera juice. Njabba kwerayo ka video nga mbalaga engeri y'okukolamu aloe vera juice. Aloe vera juice oyo naye tumukozesa nga twejjanjaba infections tutya? Okwata juice oyo n'omuteeka mu juice ono wa bulijjo gw'onywa. Oba onywa flavor ki, whatever flavor ina gy'onywa, n'oteekamu ejjiiko bbiri eza aloe vera juice n'otabulamu option emu. Option endala y'eno. Kwata ekigajjo kino kisaleko bw'oti. Kanaka waggulu. Kalaba? Olaba gero waffe wuyo. Nina wano ka container kange kaakano. Kijjeemu gundi oyo bw'oti. Kikole bw'oti. Kunaakambeko oba ejjiiko. For extracting a gero, yomulaba. That is what we want. Yomulaba, bwavamu, bulungi bwati. Yomulaba, this is it. That is it. Gero yo. Amala okuma amala olunaku nze wemba nze nganza abamala tujja mukwata osoka nonaza kusiba bulungi nomala okuginaza sigamba puse eno myawu myawu ngamba ekigambo kale ngamba eri wansi vagina yo noginaza bulungi nogidrainga no making sure the place is dry then nokwata gero ono okwata mbukwasi kati mutokosa mungi like this. Like this. Munabasa wolo kumala. No siga yo what? Mwishitagira. Tugambe yo surface. To siga munda. To ingiza yo lugalo. Siga kunguru what? Kumuleka drying. Then ojamalo mwashinge. Osobolo chikola. For 3. Osobolo chikola emirundi ya 3. Obe vili olunaku. For better results. Kati dene bobo chikola. Bobango janja baka andi dango. Inane yeast. For better results. Okwa atagero ono. Gola bawani. No funa inji yiko yemu. N'ogitabula mu juice wo. Ng'okola method eri gye nagambye. Kale nga tetublending the juice naye tukozese gero. Kwata gero ono mutabule mu juice wo wa bulijjo. Mu blending bulungi byetabule onywe. Tomunywa nga ye bw'ati, tomunywa bw'ati wabula muteeke mu juice. Onywe. Ajja kuyambako kukokoza munda bulungi ng'ate n'eno bwe wajjanjaba wansi. Kansubire munfunye bulungi. Thank you for keeping up. Tujja koma wano. This is it. Kati eno piece ngenda gitereka. This is what I will use, then this I'll keep it for another day. Njakusala ko, paka. Wabo wali ngo sobolo funa ekigaji. Bambi tuwe janjabi. Let's be healthy. Sobolo kubela nga tufuna relationships eno nji. Kwa tosoa kubela nga toli healthy. Nga tembu olimulo healthy relationship. Tuino kusoko kwe janjabi nga fe.
netulyoka tubeera mu relationships ennungi. Mbagala nnyo, mwebale kulaba, mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga, mwebale commentinga. Keep it up.